President Museveni, President Museveni kuluno ababaka ba NRM Bamuvudemu. Ababaka ba NRM President Bamuvudemu. Na iso kusubscribinga ku The Buzz UG ongene kadeka notification in case tunaba kusubscribinga usubiro kwango manya updates zona zona ezigenda maso mu entertainment current events sports nebila labinji wano ku The Buzz UG amanya MC Morio UG ngawe ngugamye nti President Museveni ababaka ba NRM Bamuvudemu kuluno Bamuvudemu ngabo chimanyi nti baba ina eteka yagezako okuyisa aita ababaka ba NRM ngabo chimanyi nti bebakola the majority na soka na abatuza na babriefinga ni basobola kubanga bamusupportinga olunaku lwegulo nakutusizako amaole nti President Museveni ayagala kuyisa eteka nti omuntu babali ku musango ogwa nagomola tebalina kumuwa bail nti abere mu komera omusango agwoze ngali mukomera mpako mulamuzi lwasalawo nti awangudde oba omusango gumukubye wali eri so ye President Museveni kyayagala okukola nti eteke eryo liyisibwe nti boboli ku musango gwa madda n'emisango emirala egy'amaanyi ngagamba nti tebalina kubanga bakuwa bail nti ovenga wabweru ng'owoza omusango oba osasule akasente katono then oba kufulumye batandika okuwulira omusango gwo ng'oli wabweru wakomera wabula olunaku lw'eggulo yayise kye bayita NRM caucus nti abayita ba members aba NRM nasobola kubanga ba briefinga wabula bwe babadde mu meeting eno abasinga babadde ba opposinga President Museveni kyabadde agezako kuyisa nti abantu baleme okuwebwanga bail abali ku misango gya madda abamu bayina ensonga zaabwe zibasinziddeko nga bagamba nti President Museveni bwagamba nti abantu abali ku misango gya madda oba ejja nagomola tebalina okuwewa bail nti kijja kuleetawo chaos y'amaanyi abamu bagamba nti okimanyi nti mu government mulimu bamafia bangi abamu bagenda kozesanga kyase eyo okulumyanga abantu abatalina na musango babateekeko emisango gya madda nga tegiri nayo batandika okubakyunyanga bali mu makomera batandika okubayisa bubi so zezimu kusonga ze basinzideko olunaku lw'eggulo wabula beya uddemu ebiwayi bya mirundi ebiri abamu ba supportinga President Museveni abamu bali against eteka lyayagala kuyisa olwesonga abamu bakimanyi nti nabo bayinza okusayininga lino eteka neriita oba bayinza okuyisa eteka ino naye nekimulya naye kenyini neyasanga mu buzibu ngaali mu situation eyo yenyini nyini nga yeetaga bailu naye nga yasayininga kuteeka nti omuntu tebalina kubanga bamuwa bailu olwesonga nti ali ku murder case so yo embeera bwetyo bwekyali naye President Museveni yabawo the time yagambi bagende berooze bagenda koma after 2 weeks bademba tunule muteka oba kigenda kola kitia naye wenjogerera beya udemu abamu ba supportinga President Museveni chayogera abamu bali against President Museveni chayogera erabo bo chajukira olunaku lw'eggulo sabalamuzi Alfonso Awenyi Dolo naye yavule na gamanti tasobola kukiriza ekyo President Museveni chayogera kubaga manti ne constitution yaffe ewo omuntu ebetu oba right eyo kusobola kubanga nga wakiriza oba koti emuwa bail so eyo embera bwetyo bwekyali naye tetumanyi oba bino binagwa bitya nga bokimanyi nti bobo jukira emabega omu kuteeka erya togikwatako era akavuyo kali kamaanyi naye era President Museveni alina engeri gy'abizanyamu nga bokimanyi nti ababaka ba NRM bakola the majority abawa ku kasente bona ne bakiriza eteka lyayagala okuyisa naye ku luno abamu bamuvuddemu tetumanyi oba bana abazeeyo kuba nga bwe nkugambye nti abawadde 2 weeks bagende berooze bakomewo batuule balabe ki kye banatuukako tomanya ayinza okubateekamu akasente nga kangi bona bona ne basapotinga eteeka lino era ky'obamanya nti ababaka ba NRM mu parliament bebasingamu obungi nga bagambye nti bebakola the majority Museveni bwaba abawadde akasente ne basapotinga eteeka lino kyayagala okuyisa kiba kitegeeza nti eteeka baba agenda liyisa naye nabo balina okubeera careful kubanga naye muna Uganda naye ayinza okuza omusango naye nekimuliramu ng'atuuse mu kaseera ako ngali mu situation nti naye asaba bail naye nga yasayininga eteeka nti omuntu ali ku murder case talina kuweebwa bail so far embeera yo bwetyo bwekyali naye tukyagenda mu maaso n'okuwa updates zonna zonna ku songa ezitambula gwatanaba kusubscribinga soko subscribinge onyigene ukadeka notification osobole kubanga omanya esinga bweyimiridde mu entertainment sports ne current events tovako ku The Buzz UG.